era sirimba leero bino by'onjogera bya ku mwoyo tobola omutima gwange munda tegukubira nze ne kuntujja omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze seebaka nyabo. Wasibyotya omukwano ali ku Delta TV tukole mu programu yaffe eno ey'okwanjula n'embaga. Kansipeni nti osiibye bulungi, mukama ye bali kubeera ng'ate akukuuma nange ankuuma era twongera okumusaba abeere nga ffenna atukuuma ate tuyingire omwaka ogujja n'emyaka emirala. Njagala okugamba nti abafunye ebizibu eby'enjawulo bambi sorry, ate nammwe abatuuse ku birungi era mwongere okwebaza Katonda. Ffenna tulina kwekwasa Katonda obulamu bwaffe okubeera ng'ate butambula bulungi. Amanya gange bampita Sharita mazima wanvu ngera nsinzide waneno mu Sharitas by the World mu Gomesi section okubeera nga nkutuusako emikolo gyaffe. Sunday wedde twakutuusako okwanjula kw'omukyala Agnes n'omwami we omugaga w'omu Kampala Teeba. Mukolo gwali mulungi nnyo. Ate olwaleero tulina emikolo gyaffe ebiri era nga tulina okwanjula okw'omu nnyumba. Wali okulabyeko leero n'ogenda kulaba ate nga tulina n'embaga ey'abagole baffe. Naye nga nyongera okugamba nti banaffe aba Njovu Estates era be bannannyini Njovu Junior School webali nnyo okubeera ng'ate bakwaniriza nti bw'omaliriza okukola emikolo genda ate ogule ettaka musobole okuzimba muve mu bupangisa. Bannange obulamu bwa dduka nga bakonkona kokokoko omwezi gwaweddeko ate omwezi gugwako mangu olina okubeera ng'obuvaamu. Bannaffe abanjovu Estates wali eri enansana ku Nansana Business Center bagamba nti bazze okubeera nga bakuwonya obupangisa ng'osasula mpola mpola. Era be bannannyini Njovu Junior School erisangibwa enansana Wamala ng'ebikozesebwa byonna naddala eby'ekisulo obisangayo. Omwana mutwale ku Nansana ku Njovu Junior School wali eri enansana Wamala asobole okubeera ng'ate asoma. Nyongera okugamba nti graduation yaffe eya Sharita School of Beauty ngenda kubeerawo ku Sunday ejja. Ku Sunday ejja bannange abazadde mwenna mbakowoola, abaana mwenna mbakowoola mujje mukime invitation cards zammwe musobole okubeera nga ate mujja tweyagalire wamu abaana bafune ekipapula. Omwana bw'asoma enviri n'abanga tafunye ekipapula kyo ekiraga abanga asomedde obwereere. Kale no munaye tugenda kubeera ne graduation yaffe ey'okubiri ate abaana baffe bawumule nga 17 ate bajja kuddamu okusoma nga 8 January. Sharita School of Beauty weerinnyo mukwano nga tutandikira ku mitwalo 10 okusomesa abaana. Wano wendi mu Gomesi section tulina Gomesi, tulina gowns, changing dresses, midrises, saloon ekola ku bagole gwe tulabwe bankoze Eko. Iwo tugenda kusooka na kwanjula nga tugenda kusookera wali eri enkumba mu maka g'omwami Kizito mwami wa Mamba era nga yazaala omwana ow'obuwala gwe bayita Ndagire Olivier eyeberera e London musawo era nga yavuddeyo n'agamba nti no kanzije ndage taata omwami wange. Omwami ye Muyombya Robert era nga babiri bano babadde bonna akaseera basizeyo ne bakola okwanjula okwennono. Nazzikuno nga Katikkiro atugamba tino tukola okwanjula okw'omu nnyumba abakone babeera batono n'abayituddwa ne babeera batono kufaanana kutya mwana muwala Olivia n'omwami we Robert bakukoze. Mukitegedde mukwano fenno aba Sharitas by the World fa bamukozeeko enviiri ne tumukolako makeup ne tumwambaza latest gomeses n'ebiteeteeyi. Menye ki ndeke ki kankutuuseeko omukolo guno nkwagala nnyo. Watenza tali mashini n'emyaka mito mitindi wabawe ekibanja kyokka ng'okimanyi gwabireta ekimbunya amasuka mabebi gwabireta kyangonda bentawa I wanna see you ntidde nnyo leero enjo eringa erimu omuntu bw'otajje leero ntuusa kwekola ekintu oliwa oh my baby where you are oliwa oh my baby where you are okunsanga n'obutansanga kyonaviire bweru w'eggwanga wayigirawo ebintu by'okulumya ndowooza olaba bulijjo byegamba ondowooza sanyo nontabula obwongo oba wankola kyekyo noteeka mu ssaako bulira kyankutawa wotali mpulire n'ebikona sikulimba nkugamba ojja osibeke n'amakanda ntidde nnyo leero enjo eringa erimu eyo alanga ngeze kamoja simanyi rasuya bulungi kuba ndaba nga ali ekasana luweero nata navuddeyo kasana lwere ngende kamoja eri mbere jejibu yata kunanga kusima
ebyawandiikibwa bigamba nti bamukisa abalaba omusana kati gweyimiriddemu namuyimirire kyekuwekubireko mu ngalo kale kiyibiriza kizito oyo omuwonye kale no mbuufu obwo abaana abawala mujje mukebere obulamu bw'abantu baffe bano abagenyi baffe mumaka muno otajje leero ntuusa kwekola ekintu oliwa omabebi wewa oliwa omabebi wewa baby tekawo embeera tekawo embeera kuba ninze nnyo oba nkunyizizza nsonyiwe oliwa otuseewa okunsanga n'obutansanga kyonaviire bweru w'eggwanga wayigirawo ebintu by'okulumya ndowooza olaba bulijjo bigamba ntidde nnyo leero enju eringa erimu omuntu bw'otajje leero ntuusa kwekola ekintu oliwa n'eteryo lyonna lineggwanga Uganda lyamanyibwa nnyo eggwanga lyaffe okwetooloola ensi zonna. Abasawo mujje bwe ndaba entunula yaabwe eraga nti obulwadde obubaluma weewaawo tebubagaana kuyingira wansi w'akasolya k'abakadde bammwe n'olwekyo mungoberere mpolampola. Taata abantu bonna tubakebedde naye mubaddemu omu nga muyi ate nga yetaaga essaala mugimuwadde sife tulina ogimuwa mu kwekenneenya ennyo waliwo omusabi we atera omusabira obulamu busobola okugumiikiza ng'ali wano paka wanaamulabako akatonotono naye era si nnyo nnyo de bannyabo era de bassebo kuliko amakubo bassebo omugagga gyayisinza emikono muweerezaayo era kyokola neta kwebazizza kuba tegesiito ojja kuba n'amaanyi ako nanti negwembise naye ali kubayita ababbi ojja okusindika erimu ennyingi osigaze etaliimu kikola ewange Radde bassebo era de bannyabo sibye butya bassebo bulungi ssebo kuliko amakubo bassebo kuliko amakubo bannyabo oyo yakiikiridde abali ku ssomero n'abali ku mirimu naye naye avugiridde bali mukikweko mumala ali bulungi parish model ito wano gweti ozi parish model wamepanga babiri babiri parish model gambe etya
babiri babiri ne bangamba nti omu ye abeera eka yatandika wiki naye mukikweko ngendo zino taata twazze ku nsonga ey'ennono ng'ate etambula mu ddiini nekyemmanyi timwazze babiri siwe waawo muno gwaze naye aliwo munange gwe nazze naye ali buuyi ali buuyi ali wala kale ate omusajja omutalya nkoko ye tandikira ku lusingosingo omalirize n'obugere mukama wange ensonga eyasinze okundeeta mu lujja luno okutendekera olugendo luno ey'okuzaalibwa mu kuzaalibwa mukama wange tulina omuntu twategeeza gwe twasanga mu kkubo tumuyamba ng'afunye obuzibu esenga asazeko ensonga ezituuka mu kkubo nangamba olunaku olwaleero nzije simuswaza ennaku z'omwezi 16 mujja kuba lwakuna mu 11 tata nsaba olunaku leero lwondabye okujja wano okunaaba kwe kusima ku taata singa ajja kujja nzije ku mugose wekiri naye simanyi gwe mwagalako ku bonna banyinansi nze mbagamba nti abo basenga mmwe naye balina gwe bajuliriza kakati abagenyi bano bazze nga bajuliza nti wano mu maka muno tebabuze banze balinga nti engeri gyetukyaze nnyo abagenyi buli kumpi buli oluvannyuma lwamu tetuba n'abagenyi mukimanyi maka g'abantu naye bagee nti balinamu enjawulo balina eyabalaganyisa olwaleero mu ssaawa zino zennyini era kwe kujja nga banekaanekanye bwe batonge mubalaba tugamba nti nnyaniza ya wano mukimanyi soke mugwemu akatuuyo muli ku bibala nga ne bannyinaffe bakola ki mubamanyi abagenyi abo mubamanyi bonna mwena gwe mumanyiimu nga bamuwerekeddeko mubamanyi mutya baba bano bonna bolaba abagenyi baffe kubanga mu nyumba temuli kkubo naye nga waliwo omu ow'ensonga bonna abagenyi baffe kuba mu maka temuli kkubo tobana twabagyeyo eri bonna tetubaleeta mu naye nga mulimu omu ate nate ekifo kifunda ate gwe nkumanyi bw'osanyuka osanyuka nja kusaba weyambisa embeera eriwo otulage oyo ow'ensonga bamaama basenga ne bajjajja bonna abali ebweru wamu n'abagenyi baffe bonna ab'ekyalo kino banange nziza okubalaga omwami wange kulwa Olivier Ndagire gwe twalonda sooka olindeko onjogeredde akantu ako ozze okutulaga omwami wo kulwa Olivier Ndagire mungu ateeko mu ngalo senga awo oli gwe ŋŋamba arasobola mukwatawo yambiseeko atondo wadde ekale tusanyisa okubalaba kale taata abalala sigale nga batudde soko mu kutambulukuse kwabiri tulabe banga abasajja abambi bayomba nnyo agala kulaba ewekeja ku muntu omwana
Mwanyi na tewangamba tolaba mbadde ninda okateeke mu ssaati munda. Saawa eno ndaba. Kale kakati tufune ebifaananyi byawo. Owo yennyini taata yatuddira mu bigere. Mu bulangira obwo abalangira balirwana buliraanwa. Yawalirizibwa n'afunayo omuzaana. Taata omuzaana oyo mukyala yali wafumbe. Omwogerako ng'ofukamidde nange nfukamidde mu mutima. Taata ndi gwe bitaluma bisenge gwe bajja buzibwa wansi basigale nga batudde. Nalekiraba. Ye Amina Luwedde. Yatuleetera omwana mulenzi oyo omulungi gw'olaba. Nanyini ssente nanyini bbunda. Gyali. Ye Robert Muyombya. Maama ye gyali. Maama naye yasenga dde ewala eyo. Yasenga dde ewala. Kiki yatuleka. Omwana ono gw'olaba taata anake yeekoleddewo. alabika siryayolesa mubiri. Bwe yasoma esomera ddala n'atuuka e Makerere yagenda okulaba nga Makerere tewajja mumala n'asalawo yeesibyeyo ddala n'afunayo ddala 3 obukofiira oba buyita buddiguli. Era n'alaba nga waliwo ekitajja mumala. Yagenda okulaba kimulete mu maka gano mukubire amaka gano mu ngalo ez'amaanyi. Kati yeezuula omwana oyo si mukubi wa butayimbwa taata. Naye akuba akatayimbwa n'oddamu. Si mukubi wa butayimbwa taata alina omulimu gw'akola taata. Era n'amabavu g'ayina taata si gambakula gakola kukoza empapula taata gabala mukozi. N'abalaba. Era ali wakati mu kibuga omwo. Biratemeddemu. Taata okujjako ng'ekiziza kinaava eyo. Bwenti bwentambudde. Watenza tali mashini emyaka mitomitini wabawo ekibanja kyokka ng'okimanyi. Ebyo byonna mubiraba ku seveti. Kyateekerateekera nga kijja kubeera bwe kityo evumberemu nga dde bwe kityo bwonna biri mu puroguramu. Mwerekereko ddala. Wafunda? Olayi nga munene nnyo oyo ataagiyewo. Omukwano tukwebaza otwagala okutwagalira muganda waffe naffe abasatu. Tukusuubiza okwagala bye tukwagaddeko bitono twagala tukwagale obukiseera bwaffe bwonna. Tukwebaza otwagadde era naffe tukwagala n'omukwano. Lengera n'osengero kyali. Yamadde haaga. Abala bakayita kalala naye yo haaga. Ekirabo kino kinteeredde omwami nkikuleetere era byonna ebirimu bibyo. Amenvu ago mulamu kiraga omusana obugenda obeeranga wasekatiivu kigwe n'alonda ape ezaalenge nti omutima gwe gwonna gwonna guli gyoli asuubiza okukwagala. Ako kantabuli. Apa yaredi. Wewe ndo umutima gwe. Gwe magere. Kale tugende maaso. Akusuubiza okwagala obulamu bwe bwonna. Era akwebaza okwagala. Naye muddo. Sigadde wajja byekererera nga mulamu awo weekoma. Sugar. Kulira kunna. Manyi gala, manyi gala. Okyalaba okwanjula n'embaga.